Ono ye makanika Royan Musi nga akusomesa ku ngeri kye okulabirira mu motoka yo okugiddaabiriza kuno okugikanika wano ku YouTube channel ye. Don't forget to subscribe. Hello. Mwebale nyo kujja ku show ya feno le na ku zomwezi zili. Abagenzi ku musiki ne musala ne mukulike n'okusiiba. Lero tuze wano na ku zomwezi bili mwezi gwa kutano mwaka 2022 mwezi tugenda kuogera ku auction abafe mwana gado okwegulira ku moroka ngazi ne guardian sajja Land Rover Land Cruisers emu excavators zikolengudo lero mutule ku show yafe muulire mu jja kwebuza lwaki sambade ovulo lero tuli wano ku kitebe oba ku stewa za UN emanyidwa nga United Nations High Commission for Refugees kitongole cha UN echo mushimanya abantu abasinga naye abamu mwebuza lwaki tuli wano tujja kwogera ku nsonga nti balina auction abantu abamu tebamanyiddiro batunda moroka za UN zino n'ensonga lwaki bazitunda ozanga emulabaawo twagadde okubategeeza era tuzze ku inspection n'okubategeeza biki ebigenda maaso ku moroka ezo wammanga abantu abamu abatamanyi kikigenda maaso bagenda kutunda emoroka ezo ng'ennaku z'omwezi ezigenda okubeera wakati wa 13 ne 14 Osobola okugenda n'okyalirako ofiisi zaabwe ziri ku ntinda plot number M265 emmoloka ezo zonoona gye ziringa bwe ziraba wano abaffe twagala mutegeere auction ekolebwa etya era abantu abasinga temumanyi auction egamba etawanumugamba batubbaffe ne tutamanya naye kati twagala kulaga emmoloka ezi ezigenda tutundibwa waliwo ekika kya Land Cruiser zino zihadi top zetwogerako zino ezasalawo tinga bola bene moroka ina engine buli kimu emoka za UN mukimanyi kati nyawa tubalage wali weno ene limu aka gwa 2017 waya mujiraba ina mileage emitwalo 18 ngawe mubirabawo emoka ye wanetani kiwo kuvugibwa ku 0 mileage ngawe tubagambyawo muli mu Land Cruisers ziri enkole menu njenyo tuina muzi emoka limu ebikole ngudo bibrudozers ngawe mubirabawo Yenana bya kugulibwa. Walo ne pichipichi zigeti ziko wali wasu nena tuzibalage. Ni aba fe mwande buze manja wala kumorokezo nkola antia. Fe wetulio kubaya mambenga muso otegere bintu nga bigena maso. Bobanga ogenda okugula kumoroke ekika kya Land Cruisers. Oba emoro kazi onna. Ogenda kusasula milioni 3 mwemi twalo nkaga. Echo tekitaiza nzo ogendo jigula. Wabula ezo ebiranga kuponi je bakuwa n'ogenda mu kazanyo akagenda okubeerawo mugenda kujja wano stores zibeerawo nga nzigule. Bwe mujja mutuula ne mugamba mwenena abasasula ku loti namba bwe tugeze loti namba 6 mwenena mwabibinga bwe mmala okubidinga bwe mba maze okubidinga ne mudda mu katale ne mukompitinga nga mbeera mu katale machachi ne wanoganze ne moro kange najigula obukadde 10 ne waliwo kye bayita starting point kati basa oga Land Cruiser omwaka nga bulaba kati eno 2017 ne bagala starting point yaje aba milioni 10 bwa milioni 10 moyo mugero tandikira abasasudde zili milioni 3 mu mtwale nkage yokupo ni yakuyingiza then kati anasingo sasa sende nyingi yagendo zitwala abana agula pichipicho jano bidding ana kakade kamwe mitwalo 8 no. Ono ye makanika Royan Musi nga akusomesa ku ngeri kye okulabirira mu motoka yo okugiddaabiriza kuno okugikanika wano ku YouTube channel ye. Don't forget to subscribe.